naye basebo ne banyabo n'okutuusa kakati September tebamusasulanga Oktoba naye uno aweddeko tasasuddwa tuli mu November kati beebu ntani ye ssente azijjawa ate okubajjukizaako nti medical intern ye muntu ali ku front line bino ebiseera bibi nnyo bino ebiseera bye Ebola omulwadde ajja tosobola kumanya nti alina Ebola okujjako ng'omaze mukolako testi zonna kati omulwadde bw'ajja ng'alina Ebola nga intani tosobola kweprotekti nga ate one protecting sakyo tasobola kugula nga tolina ssente kubanga ne masks malwaliro agasinga teziriiyo kakati ne protecting nti omulwadde agenda kujja alina Ebola ngenda mukwateko nange nfuna ffe tuvudde netugamba naffe ketukolenga baganda bafe ab'emabega ketusituke n'eddoboozi ne ryawaggulu tuteeke ebikola wansi ndowooza olwo minisitule egenda otuwuliriza minisitule erinawo nno ku ssaawa kubanga obudde bukyali olwaliro lwakutaano ebyokula tutuula nga musanvu tugisaba nti esolovinga ensonga zino esasula ssente z'aba intaani zino zibe nga zijja mbudde lwaki ba health workers abala bafuna ssente zaabwe mbudde intaani n'atafuna ssente ze intaani ye si muntu ate bamaze okuntegeeza nti ssente bamaze ozisindika mu internship training centers kati bali mu kukola schedules of payment ttiimu ezisooka wano kumpi e Kampala nga Mulago bajja kubanga bafuna simbi even on weekend ku accounts zaabwe abajja kulwayo bajja zifuna mu next week